Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abanga obuwangwa mu buwangere bwabwo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbagombago kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate kulwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo ekutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. So bisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo bikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Bwe tunaakwera nga tutandika ebbaluwa y'akadde kano okuva ekitavu eky'obutonzi ekimanyikiddwa nga Life Tapestry Creation mu Lunyanyembe, nsaba tukole ekikkoowe ekya bulamu, nsaba tukole ekikolo eky'omwoyo nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya obutamanya era mu kamwa. Oyingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa, oyingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa, wuliriza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa, kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo ly'ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu. Nedda, ekikula kye ekya ddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Otegeere nti eggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga yeggwe ekkubo, yeggwe mazima era nga yeggwe bulamu. Zuula obwa Katonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo nga sinaakubeera nga ntandika ebbaluwa, njagala okutegeeza era okujjukiza abasamize ffenna nti obululume tebukoma mu bikolwa byokka. Nedda, obululume bugenda ne mu birowoozo. So wookeera ku makya n'olowooleza abantu abalala obubi, n'obalowooleza mu ngeri ey'obwawannema, manya nti ebirowoozo ebyo nabyo bigenda kuzimba bikomewo eri ebulamu bwo. So toddaawo n'olowooza nti nno aa nakirowoozaako bulowooza ne nkiddiriŋŋana era nkimulowooleza nti kye kigenda kukukosa. Jjukira ensi eno kirowoozo kibeera tekinnaba mutuukako naye obeera okimutondera, ekitegeeza nti nno ky'oyagaliza munno obeera osize ensigo. So tugezeeko okulaba nga tulwanyisa n'ebirowoozo byaffe, kubanga n'ebirowoozo byaffe nabyo bituddemu bisobola okukola obululume, kubanga bye bivaamu amayengo ate agawanga ensi gye tulaba. Ekirala, ke kaseera tukkirize ekitangaala okuyingira eri emitima gyaffe, tuggyemu enzikiriza n'ennonoolezo zonna ze tuzze tutambula nazo, ezo ezaali zaanaaza obwongo bw'abaana b'abantu era ne zitufuula abaddu eri abantu ab'olubatu abaalowooza nti be batuyinako obuyinza. Ennono eyo ey'okusalira emisaayi, kubanga okuviira ddala mu lubereberye tetwasalanga misaayi mu lubaale wa bajjajjaffe, ne weebeera nkoko ne weebeera kiku. Nedda, temwalimu musaayi, kubanga omusaayi gw'ekyo ky'oba osaze gufaanagana n'omusaayi gwo, ekitegeeza nti nno obeera osaddaase omwoyo ogubeera gutandise okubeera nga gubeera n'obululume, of which ekyotooloola oba ky'oba osize kiba kigenda kukomawo eri obulamu bwo. Nkitegera kano ke kadde tukyuse ebyo byonna ebyali byawaba mu bika byaffe, nga tuzzaawo omusingi ogwo ogw'okwagala ogw'omwoyo waffe, nga ly'erinnya ettukuvu lye yatandika nalyo nga tannaba kubeera nga afuna amannya ag'ebika. Ffenna tuyina erinnya lye limu nga ye kwagala. Kano ke kadde tusobole okubeera nga tufuna akadde tuyingire mu nda yaffe, tuwulirize enswagiro ez'omwoyo waffe omutukuvu, tuwulirize eddoboozi lyaffe ery'omunda. Kano ke kadde ak'okuzuukuka kwaffe ffenna. Era ng'ekiruubirirwa kyaffe kwe kubeera nga tubeera abaweereza eri abalala, tusobole okubeera nga tukwatirako emyoyo egizze gyebaka okumala ebyasa n'ebyasa, kubanga nzize mbagamba nti twakagwa ebigezo emirundi ena, guno gubadde gwakutaano, gy'emitwalo 10 egy'emyaka nga tuddiriŋŋana olugendo lwe lumu, nga we tutuuka ku bendobendo lino era ne tuddamu ne tugwa. Guno gubadde gwakutaano, naye kirungi nti guno tuguyise, kubanga byonna obutonzi bitukwatiddeko era nga twakola ekirayiro obutaddamu kubeera nga tutambulira mu mwetooloolo gwe gumu. Weewaawo ebbaluwa egenda bw'eti: tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, wandibanga waliwo ekintu ky'oyagala okubeera ng'okola, era nga newankubadde embeera oba obulamu bw'oli mu kubeera kuliŋŋanga okugezesebwa, naye kkiriza ofuneyo akadde okakkaneko, owummule, weeteeketeeke. Teweetaaga kubeera nga olemerako mu buli kintu kyonna okuva ku lunaku olumu n'okwata wiiki. Gwe kennyini wekkirize ofuneyo akadde owummuleko okuva mu lugendo lwo lw'otambula. Kitegeera abaagalwa, buli w'oddiriŋŋana ebintu ebyo ebikunyumira mu nnaku ze eziyise, ojja kwesanga ng'omubiri gwo ogukozesezza emirimu mingi, era n'otafunayo kadde kusobola kubeera ng'oguwummuzaako. Naye omwagalwa, buli w'ofuna obukoowu kiba kitegeeza nti ke kaseera osobole okubeera nga owummulako. Abaagalwa, nga newankubadde oli kitonde ekijja, ekyo ekijagambiza okusobola okubeera nga kiraba ebijja ng'omwana omuto, naye omubiri gwo gukyasigadde mu mubiri omukadde oba omukulu ogw'abaana b'abantu, ogwo gulina ekkomo. Mu ngeri eno muwummuleeko, kubanga omubiri guno gufugibwa kuwummula na mmere. Bino mugenda kubeera nga mubyetaaga paka we munaafuulibwa. Buli kiseera okubeera nga mwenyigira mu ebyo ebibanyumira, naye ate nga temulabirira mibiri gyammwe, abaagalwa, kyabwewusa. Abo bonna abakoowu abali busuka ku bw'enzikiriza, muwummule. Eri abo bonna abayagala okubeera nga beebonga mu mayengo ag'essanyu nga tebalina bukoowu, mweyongere okubeera nga mukola ekyo, naye bwe mukoowa ate muwummuleko. Ensi empya n'ekikula kyammwe ekijja tekirina kye kiva, naye kiri munda yammwe. Waliwo akadde ak'okuwummula, waliwo akadde ak'okutonda. Nga newankubadde ensi eri kweggulirawo eri mmwe, naye okubeera nga ovumbira ebijja kuliko ekkomo, paka ng'osobodde okubeera nga owa ekitiibwa omubiri gwo ogw'obwa ssekiba kya ttaka. Kyandiba nga tokikozere lunaku olwaleero, kubanga oyina ejjakiriza eryo ery'okubeera nga ovumbula ebintu ebijja, naye ojja kwesanga ebiro ebimu oba ebirala nga kizibu okubeera nga obikkula amaaso go. Mu biro ebyo wummula, wummula, kubanga wakyaliwo ebintu bingi nnyo by'ojja okuzuula ng'osobodde okubeera nga owa omukisa n'omubiri gwo ekitiibwa okubeera nga gufuna akadde guwummuleko. Kitegeera, guwummuze naddala mu sabbiiti ezijja n'ennaku ezijja. Mujja kwesanga abataakikole nga muddamu okubeera nga mwesanga mu mize gye gimu emikadde egy'eggulu eryokusatu. Abaagalwa, kano kadde si kaakubeera nga muwuliriza kikula kyammwe kyokka eky'omunda, nedda, naye ke kadde ak'okusobola okubeera nga muwuliriza n'omubiri gwammwe nga newankubadde gulina ekkomo. Mu ngeri eno mwerowoozeeko nga ebitonde ebitambulira ku nnamuziga ebbiri ezo, nga oli mu bulamu obw'okutunula ate n'ebiro ebyokwebaka. Kyonna ekibeera kikunyumira kikunyumire, kitegera. Naye ate w'omala okunyumirwa ate wummula, kubanga buli kiseera wajja kubeerawo nkya, era wajja kubeerawo olunaku oluddiriŋŋana. Buli w'owummula ssenga w'omutima gwo ajja kubeera w'amaanyi okusinga buli w'otambulira mu bulamu obw'obukoowu. Buli w'owummula buli kintu kyonna kijja kubeerawo mpola mpola eri ggwe. Kiba kitegeeza nti okuwummula kitundutundu ku okweyagala, nga newankubadde olulubaale oba universe yegguliddewo eri ggwe mu makubo g'otasobola kubeera ng'oteebereza, naye omubiri gwo ogw'obwa ssekiba kya ttaka gulina okuweebwa ekitiibwa. Kino kabonero akalaga nti obeera weeyagala. Kwagala ajaguza buli kiruubirirwa kyo n'ekigendererwa kyo eky'ekikula kyo eky'omunda n'omubiri gwo kye gwetaaga. Mu kifo ky'okubeera nga mugaana emibiri gyammwe ku ebyo omubiri gwe gwetaaga, nga mukozesa ebirowoozo ebyo ebinafu. Kitegera, kano ke kadde ak'okusobola okubeera nga muwa ekitiibwa omubiri gwammwe ogw'obwa ssekiba kya ttaka, ogw'obwa mukasa, ogw'obwa kiwanuka, biki byonna bye byetaaga. Kitegera, emibiri gyammwe gya njawulo, kubanga mmwe kennyini mutuddemu emibiri egy'enjawulo, egyammwe n'egy'omwana ow'emyaka 2 oyo abatuddemu. Mu ngeri eno gyetaagisa emmere era gyetaagisa okuwummula. Mwetaaga okubeera nga mubeera kalondoozi eri emibiri gyammwe. Tewaliwo omulala agenda kubeera nga akibakolera. Muli baddembe okusobola okubeera nga mukola ebintu ebibanyumira, naye ate muliikirize n'emibiri gyammwe. Kitegera, temudda kubeera nga temuwa kitiibwa mibiri gyammwe. Abagalwa, muli bitonde ebituukiridde ebyeyagala. Temusobola kubeera nga temuwa kadde kitundutundu kyammwe ne kibasoboseza okusobola okubeera nga muyinjiwala mu ngeri ennyangu. Nedda, ezo zibeera nkola za ggulu lya kusatu oba mutendera gwa kusatu. Muli bitonde ebyeyagala era ebitambulira mu myaliiro egy'enjawulo. Muzannye, muwummule nga wenna we mwetaaga. Okuzannya kwammwe n'okunyumirwa kwammwe tekuliko kkomo, naye ate omubiri gwammwe gulina ekkomo, mukimanye. Atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka, abawanga obuwangwa obuwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe akuume.